Program olunaku lwaleero tulina omulungi Nina Rose namanyidde muyita Nina Kankunda kuba kati yafuuka honorable sister wange ebinyuma nnyo nno ng'ogamba nange naye honorable gwe mmanyi so Nina olunaku lwaleero tumulina mu studio Nina tubadde tukyayogera ku ngeri gye tulina okucelebratingamu olunaku lw'abakyala bano then you spoke about abakyala bali violated kino ne kino ne kino ne kino osuubira ki ekireeta ensonga okuba nti abakyala olumu ebizibu byabwe tebikoleddwako bulungi kubanga eddoboozi lyabwe terituuka bulina kutuuka aba bakiikirira basakira mbuto zaabwe I would want this day to especially be given to strong women like our first lady his excellent Miss Babi Kyagulanyi abakyala nga Winnie byanyuma bakyala b'amaanyi abo nze mpulira eggwanga lye betwandi celebrating because tetumanyi kye tubayitamu we can only imagine. But all we are saying, we are right behind you, we celebrate you, we appreciate you, we look up to you. We thank you for keeping strong for every woman out there. But in our country, I don't think women are safe. I don't think girls we are safe. What can be done? Chechi ino kolibwa. Okulaba nti obeddoboozi ly'abakyala lino liwulirwa okulaba apart from celebrating them and stuff chechi ino kolibwa gwe kyolaba nti wano weakness weva kino ne kino kyekina okuteekebwa mu budde oba okukolebwa okulaba nga abakyala naffe tuwulirwa ndowooza kuba bumo kubanga ffenna tuli ddoboozi lyerimu nga tetwawudde bibiina because amaanyi g'abakyala gasobola okubaawo enkyukakyuka gye galeeta nze bwe nzikiriza so ndowooza if we can come together now the country really needs us together not apart. Okay. Yes. So oyogedde ku kyabakyala okubanga banyigirizibwa Nina Rose wali onyigiriziddwako in your career n'ogamba nti at this moment for real ekintu kino kyampisaamu bubi I almost gave up as a woman naye ng'olaba nti ekikutuusiddwako oba kyoyitamu it's because you're a woman. What moment really made you feel like you know what abakyala tunyigirizibwa? So many gye tukolera eyo ne gye tuyimbira about ekyasinga okunyigiriza there's one day I was on stage DJ omusajja n'agaana ozannya oluyimba lwange ate nga abadde azannyeza abasajja abalala nga mpulira nawulira nga nyigiriziddwa okuyimba kwange then recently when I started politics ng'omukyala nanyigirizibwa bwe banagobebwa ku mukolo gwe nayitibwa because ndi mukyala ate mpagira kibiina kyanjawulo ku kyabwe nakyo kyandeetera okubanga ng'omukyala nyigirizibwa naye ate saatuuka ku giving up kyo kyannyongera bwongezi maanyi. That was like more fueling your energy and stuff. Yes. So Nina, bintu kimwe ng'abayimbi bye muyitamu ng'abakyala n'ogamba okay this injustice or whatever is going on bino tubiyitamu lwa nsonga tuli bakyala. The injustice mu industry yammwe ng'abakyala abayimbi byogamba nti banaye waliwo bye tuyitamu naffe ng'abakyala naye bino bituusibwako oba we face this and this lwa nsonga tuli bayimbi of course there is sexual harassment because abantu bangi basirisa about it. There is sexual harassment, there is drug abuse, there is there's no balance nebwoba nga baagala okuwa omulimu basoosa musajja because bw'oli mukyala baba bakunyoomye nga balaba maybe togwanidde but there's a lot. So how much did your former record label affect you? Tujjukira ensonga ezaali mu court about the black market management. Kyakuaffectinga kitya? Are you actually out of court? Byaggwa bulungi? Tebinnagwa. Okay. Naye baatuwa access ku YouTube channel and our music netufuna abadistributors abalala but bakyalina access ku YouTube channel yaffe so we only taking our time tulabe nga bagituwamu nga bagadde nga bo tetwayagala bassaako maanyi kuba face contract yange nabo yaggwa dda. So actually you get to insist to get the black market management. Is it black label, black market?
Black market, yes. Tosuubira nti bino byonna biva ku you guys as musicians obutabeera na copyright. Are you part of the people that are actually fighting for this copyright? Kwa mulimu abayimbi abatali mu kubifaako nina. Kyo kyokka kiva ku ki okulaba nga abayimbi muli too relaxed, yes, copyright is your right. Webanga waliwo abantu abalwanira copyright be bayimbi abali ku nkyukakyuka. Okay. Kyo kiri mu kugidelayingisa gwe kyosuubira? Muntu omu yekka agituwa bamumanyi. Kati ffe we twatuuka twabirekera Katonda tashi kubanga tumanya asobola okugituwa era ayina ensonga ze lwaki akyagigaanidde. So tugenda kulinda maybe ku budde obutuufu Mungu ng'atusaasidde ajja gituwa era ajja tuyamba. Okay, waliwo omutitimbe gw'ensimbi ogwafulumizibwa gavumenti ya Uganda ng'essente zino ekigendererwa kyazo okuyamba ku bayimbi. Mwenga mu abayimbi gye muli eyo zaabatuuseeko obuyambi buno era obuwagira gwe ng'omuyimbi mulimu abayimbi abali pro that money nga bo bagamba ffe tujja kwekolerera and staff wazifunyeeko oba oli naalabye naye nga lwaki mba nfuna ssente kuza bwerere kuva gavumenti kiki kye ngikoledde ekyo kuyambako ku music industry just like the farmers are getting money okulaba nti farming yeyongera maaso but we copyright tash will appreciate nze kweze ssente zafulumye njagala tegeeza bannayuganda bonna nti sinazikwatako ze ssente zange manyawo okuzijja nga Uganda eteredde nga buli kimu kikyuse ne gavumenti ekyuse ffe siri kuomu ku bayimbi abaagala ebyobwereere njagala kukolerera zange era nga nze nsaba gavumenti etuwe copyright than giving us free money. Yes. So togenda beera omu ku bayimbi nina abagenda okugamba babawa ssente ne muzitulyako kuba abamu batuuka nga bagamba tetwagala ssente zino naye ogenda olaba nga tebavudde banaye temutuwa ku ssente mwoluzifuna muzirya mwekka. Bwebanga zafulumanga za ffenna abakulembeze kibakakattako okubanga zituuka ku buli omu baleke kwemalirira era buvunaanyizibwa bwabwe nti ffenna zitutuukako but we zibanga za bantu kitole twogedde ku kyessente nina. I remember wali omu ku bantu ababeeranga federation, actually you're one of the reasons as to why I used to come, you Kenzo and stuff, mwena nga omulimu mugukwasiza wamu nsonga ki ezakuleetera okutuuka n'ogamba kino ekintu nze nkifulumyemu as me nga nze nina kankunda byabufuze. Okay. Nze siwagira gavumenti eriko siina nsonga lwaki mba mbeera mu bintu byayo manyi wengwa era ne saidi yange nagiraga abantu so kyekyo kyokka tewali yangobayo. Don't you believe nti gavumenti eriko yebe governinga ffe abantu bayo kati of now since yebeeyiseemu era oba tolina kyakukola maybe if yeriko yeyina okuyambako mu kyokola tekikwa affecting agagwa omuntu okuba really on the other side watching everything going on. Of affecting a big time but being nti bebali mu buyinza tujja kulinda obuyinza bwabwe era bujja tuuka buggweko naffe tufune obuyinza obwaffe tweyagaliremu ekyo kye tukkiriza nti it's the fair for every Ugandan. Yeah. How best can you hope government eriko okulaba nti ebeera fair ku bannayuganda? Let me say bafulumiza ssente ngeri ki gy'oyinza okugamba nti banaye kati this is the way I can use my power as nina, my voice as nina okulaba nga babeera fair abantu bano abalwa gavumenti eriko ogambye ebintu ebimu byekola tebiri fair eri bannayuganda. How best can you hope out okulaba nti oba eddoboozi lituuka eri gavumenti eriko okulaba nti obuyambi bwonna obwo bafuluma buyamba every Ugandan at large okubeera eddoboozi? How best can you do it? Being a voice, because I believe it can be changed maybe by nensobi bazikolera and you as opposition I believe omulimu gwammwe nina kulaba nti eddoboozi lyammwe lituuka abaana abantu tebamanya wawe bakola ensobi. How best can you do that? Right now sikiinaako buyinza naye tusaba abaliyo bakole ekyo ekituufu kye balina okukola batuuse ensonga z'abantu ezinyigiriza abantu baleke kusirika baleke kubeera silenced by the power overruled by the gun babeera voice to the people ensonga ddala ezikwata ku bannayuganda kwakati fe abayimbi twesanze nga naffe tetukyasobola kusirika wabula kwogera kweza ensingo tekinuma okubanga ndaba ababoda babagoba mu kibuga ate babategekedde ekinuma okulabanga muliro gukeera ne gwokya business z'abantu nga tebalina gye baddukira ffe waffe Sembabule kati abantu batandise n'obbagoba ku mataka kwegamba ebintu bingi bikyuse
naye we shall continue to be a voice to the voiceless and will not be silenced no matter what. Okay. So as much as the government is trying, omuchala leero tukyaziza muchala gumite ng'oluyimba lwe tugenda kubanga tukoma olunaku lw'abakyala, we are trying to express what we feel is actually needed oba ekyo ekigenda okuyamba abakyala bannaffe n'eggwanga lirala. We love you so much. Kati tukole ku nsimbi z'abakama baffe tukyali ku program kawunyemu.